chusa amaso nga nawo chusa envubo enjogere eno etukira bulungi ku bantu abafirwa business zaabwe mu kisa ky'omuggalo gwa ssennyiga corona anti bebala by'ebintu bikalubye ne basalawo okwettanira ebibiina ebiwozi by'ensimbi n'ebyobwegasi bibayambeko okuza business zaabwe enguru. Lameka Katende omutuze ku kyalo bumpejje mu ggombolola y'essisa mu district ye Wakiso mulimi ow'ebintu eby'enjawulo era y'omu ku bantu abeeyuna n'ebibiina by'obwegasi embeera bwe yali ekalubye era obugagga bwalina kati mwe yabujja. Katende gulisanze munimiro ze ngali mu kukola atunnyonnyodde engeja zagazi ya business okuvira danga taina kantu konna. Nasoma senior yokusatu luzulutalo erwajirawo n'ensalawo okwekozesa. Nentunulira nti mwenina okufuna ebibala. Nakozesebwako nga nvuga loole, nenge ewamwe toziika, ewamwe toyabya nnyimbe, n'akasente tokalina, nga obudde bwonna okugirwa. Ono abadde alambuddwa ekibiina ky'Obwakabaka eky'obwegassi Kisuubiryo Zambogo Sacco agamba nti alaba ensi emulemeredde kwe kuddukira mu Ssuubiryo Zambogo Sacco okufuna entandikwa era kati ebintu bitambula bulungi. Nali nakatandika ebbanga ttono ne mpita muganda w'ekivumbi ne mugajja ng'olabe nga Ssuubiryo Zambogo Sacco etuwola bwe tutereka bwe tuzaayo ku magoba amasaamusaamu kati tuba tuli ndiyawo nenda okulaba nga katikkiro akubiriza okusimba emmwanyi. Kyokono tali yekka abantu bangi abaddukidde mu bibiina by'obwegassi okusitula bizinensi zaabwe era balina kibalagawo. Nze ndi manager wa malimiro siyina eno yokka n'ennimiro nga mwenda ez'abakama bange bandekera ssente ne nteekako abakozi ne bakola era ne mbasasula mu bulungi na bampola miliyoni bbiri nintandika okwongera mu bizinensi nenyongera ku ssente zange nintandika okuzimba kati obudde bwonna natera okuyingira ennyumba yange. Bw'abadde alambula abantu kinnoomu abettanira mu bibiina by'obwegassi naddala wano mu kibuga Kampala ssentebe wa Ssuubiryo Zambogo Sacco Benon Kivumbi awadde abavubuka amagezi bulijjo okwettanira ebibiina by'obwegassi nti yemu ku ngeri ey'okulwanyisa ebbula ly'emirimu. Mwami yatulaze nti nno ku ntandikwa gye yafuna mu Ssuubiryo Zambogo Sacco emuyambye nnyo okugenda mu maaso n'okukola ebisingawo. Kati nawo omuntu ali eyo okukubiriza jangu mu Ssuubiryo Zambogo Sacco tutambule ffenna ssekinnoomu bw'ebibiina mujje mwenna mugule emigabo. Kivumbi ayongerako nti omuntu yenna alina essuubiryo okwekulaakulanya talina kutya mabanja oba okufiirwa kuba bw'okulembeza ebyo emirimu giyinza okukulema. Ssente neewoleye ssente zikuteeka ku pressure n'ogamba nti kankeera ennyongere noonye ssente nsasule ssente z'abandi nzizzeeyo. Mukyana Mata atugambye nti bwe yajjira waffe nga alina kapito wa mitwalo 10 gyokka naye kati bizinensi ye yayongerako n'abakozi n'azimba n'enju anaatera okuyingira. Abavubuka abalina ettaka wabula nga tebalikozesa nga beekwasa obutaba na ntandikwa bakuutiddwa okuddukiranga mu bibiina by'obwegassi era ebiwozi by'ensimbi tiye kuba eryangu okuyitamu okwekulaakulanya wamu n'okutereka. Titus Jemba, BBS Telefina, Ageesigika.